Nalabye ebintu Mama Pretty Nicole bye yavuddeyo n'ayogera, naye byamazeemuko katono amaanyi, ne ngamba omukyala ono ajja kikulu yamubeererawo n'atwala omwana we n'amuzzaayo ku ssomero teyasiima. Mama Pretty alaga talina gw'asiima kubanga buli amuyambyeko era mawulire si malungi. Ebyo Queen Germany wabiraba, bakiraba oba balaba baatabuka dda. Ate ali mu gavumenti gye yamutwalako omwana era bangamba nti yennyini yamubbayo. Ekikyona nakiwulirako naye kyamulamu amaanyi. Enkyayagala. Ebintu byonna byonna byayogedde ku bbaawo kitulekawa bannaayi, kikulekawa ggwe nga ggwe omuntu. Nze nga munnange nkubuulire. Byayogedde kubanga tebiina kyebinkwatako. Maybe balina bizibu byabwe ng'abooluganda. Balina ensonga zaabwe ng'abooluganda kubanga tulina family group gye tulimu waneeno. Naye ngola bonna babyesamba byayogera. Era sibasanyufu bagamba omukyala akkirize nti bambi abaana baamulimu okkuza. Aleme kwekwasa mwannyinaabwe. Kubanga mbu omwana oyo yayonooneka dda nga alina emyaka 12. N'okugenda ewa kafuta. Amanya yatuukayo atya? Munabo baamwekanga akubibbwa nga videos zitambula ku mitimbagano. Kati atuuka atya okuva ewaabwe ku myaka 12? Anti era ndowooza ddalu lya mwana. Maama yalemererwa okkuza bulungi omwana we. N'abula n'akwatagana ne bakafuta. N'abula mbu era naye oyo yali tamanyi mwana gye yali abeera. Naye nze nalowooza nti omuntu asobola okukyuka kubanga bennyini be bannoonya. Kituufu. Ate nze bannoonya nali mmanyi nti bagala support ya make up kuba baali bangambye nti omwana ali mu training nga make up. Ngenda okuwulira nali mu America saaliwo, ngenda okudda ne mbasisinkana ne bangamba nti omwana mu Queen Germany yamutwala eri okusoma, abasomesa bamubuulinga, twaga tumuteeke mu ssomero nga tebamubuulinge. Bingi nti nalina essomero. Ne ngamba okamuteeke wano ba administrators mbawe ekyokukola omwana bamuprotecting. Nze awo nti we najja on board. Ate nebaza Allah nti saalwa na mwana oyo kubanga oboolyawo singa nnabeerako n'omwana oyo. Ate bingi nnyo nnyo byetusandisobodde. Era mungu akugirango omuntu mbulamu bwo ye aba alina ensonga kubanga ye alaba kitalaba. Mama Pretty Nicole nga yalidde obuwuka bwoma bwaliro omwana wange mulowooza munaatupamako obupami bannaayinempuli yange ennaku enkutte. Owange yayogedde ebigambo zinagambye simanya n'omukazi oba namulala oba nga biki byayogera ebyo. Ate mwina nga abazadde bayiga okukwasa abaana amaanyi. Bannange ffe abazadde baffe batukwasa amaanyi. Nze nga maama wange ayimirira kya nange oba dadde wange nga ndi munsobi. Akkiriza ekyo omwana we alina ensobi z'akola. Ate nze bye byayogera nze era namugambye nti mulamu nkubuulire. Weetwale ne mwana nze tonteeka mu bintu byo. Kubanga nze nina erinnya lyange. Nibansanga nalyo era lyenkuumye ate era lyenkoleredde kubanga ndi mwana muto kubanga nsinga nazanyira ku linnya lyange mumanyi intaneti weenoonyereza baleeta n'ebintu byokola mu pitu kituufu era eri clean era namugambye mulamu weetwale ne mwannyoko naye nze wonteera mu bintu byo anti omanyi ekijja okuddirira kati gwe togenda kuyimirira na mwami wo wagezaako kumuteeka mu bintu zadde mwami wange nyimirira nkya naye kubanga kati obooluganda babanga be balina ensonga zaabwe bebamanyi nenze talina kyangamba talina kunteeka mu bintu bye talina kyangamba nze omwami owange kubanga bosi yayogedde munakwata omwami wange ne mutwala ku kyeyo nze omwami yagenda okumpasa era yali ku kyeyo yali South Africa niwe tutunula omwami n'omukyala projects zetwagala okukola nze nze South Africa wozikyusa mze Uganda bali ntono ate nga omwami waweereza dollars nga sente ziba ziwera byemukolamu bagenda zikyusa olinamu obukadde bwobuwera nokola kino nokola kino kati nokitambula kati ogwo musango oba bujje bwe bumuluma eri mwannyina kituufu kati bino byonna ajja ti birekawo obufumbo bwaffe kuba abantu buli omu ali mukali saazi n'ayogera omusango abasinga bagusalira musajja omusango abasinga bagusalira gwe ne bagamba lwaki bagumusalira yakoze eki omwami yakoze eki byonna ebimwogerwako essaawa zino ebiki nze mukwano temulina kyemugamba ku bufumbo bwange otuwulira abantu byebasanga bye boogera nze nakulira mu bufumbo genda onoonyereze famiri yange ffe abawala be waffe bonna bafumbo ate bafumbirwa mbeerera era babbaba bwe bali proud bali nabo abawala be waffe bonna bafumbo era buli muntu yagananga nnyo okwasa maka gaffe nze sirina kyenaalabye kipya mu bufumbo nyanagamba tivaayo w'omusajja amaze kankubuulire joze
Sanga bawala bo murembe guno bati bagala uliriza utandiko kuogera nabo ne batandiko kuandika comments but she's beautiful tabuliza content jiyogera bali mukutumulira kitufu na bawana bawala baga manti murembe guno basaje tebagala kuwasa ne bagamba basaje wasiza dala ne basaje banu katonda abatonda abali ngabo nokwana bo bibi obutula wansi kitufu omusaje jo mutwalira ne je agent omusaje olaga omulaga nti nze bampasa era kuwasa bulungi na omisa na tuku era natwala obuvunanyizibwa bwe ngomusaje kitufu era munnange nyampowa nanyanjula ewaffe nankuba embaga era emikolo ne giggwa musajja watu ali kukyeyo akolerera famiri ye kitufu nnyo ekyo kwayagalako okufunya ku bawala basajja babawasa naye ngaolimukwasaganya n'omusajja bagenda mu birala oba amala okukyawagana najja nakuwulya n'omugamba wamba oyagala musajja akuwasa oba musajja wokukozesa omusajja anakuwasa tamala kukebera kitufu abula tebamu oyisegera olina gamba nti yawasiza omusajja obwasa otya omusajja ngaoli mwana wabuwala abatetereze ate obufumbo buno teri musajja atuukiridde kikimuza nti wano yasomesa abantu naye tebawulira yebagamba abasajja tebamanyi kyebaagala oyisegera kyokera kyenoogenda okufuna wuzu n'osangayo omuwala nakutolera salaamu oyo n'okyuka mbusika kumazaa bwe yabaloga ebigambo byalinganga byokusaaga naye byalingamu amakulu baye yayogeranga amazima ate ng'omuntu omukulu mwana owobuwala gwe olina okumanya nti ono omwami mufumbo omwami omufumbo gwoba omagezi ki okujjako okusula mwaya z'amasanyalaze ani atamanyi omwami gumisibiza yebba wa dokita tewali atakimanyi kati gwe omusajja omufumbo oba omwagazi ki nze omusajja owange gwe mulaba eyo si mwendaba ate omutonzi waffe yasalawo kituufu era munnange bangi baaliwo competition yali so stiff kale katwogere kuwona eyavaayo mumawulire yampa kalina abalalabasirikireo tubaleke tubawe ebitibwa babaabye wane basirika n'omutonzi yasalawo nti ono omwami yali kukuuma yajja okutegeera mujja kukanyanga era wendika ena enkya nempulira nga sikyamuwulirira mu mirembe ng'omuta salirawo naye tubina kyeŋŋamba esaawa zino nakyamuwulirako emirembe saka mu diverting ze nina ebyokukolera eggwanga bingi obufumbo bwa dokita kulu buleme okubeera nga nekyo kizibu kya ggwanga nze nakoze ekyange omwana nakena nkyani bamundeetera muyambe andiko muzi groups odyo zitambula anvuma abeera ku live ne banne webamookinga waseka wagweri nengenda ku polisi kyenabadde ekyo kyenina okukola kubanga nze simanyi byakuwanyisiganya ebigambo simanyi byantalo tetukkiriziganya anesonyiwe kati bino byabwe bya famire bajja bikwasaganyiza eyo naye namulamu wange namugambye nze tosala layini nonyingiramu sirina budde bwammwe kireka wakati omukwano gwammwe nga omukwano gwo ne mwanyina wa inginiya anti bamulamu tobaŋŋamba tobanyongera wanasalira layini bwati kuba sina kyenamukola yandetera omwana emuyambe nemuyamba kuba yagambye bamunsibe nayogera n'ekifo kyamunsiba naye si wakusirika anti kasale layini anjogereko kasale layini anjogereko sirina budde bwabwe I'm busy delivering nina ebyokukola kati kino kikuleka wagwe nga gwe alwanirira abawala okuyamba akyusizaamuko mu nkola yange kati abantu nina bayambira gye bali era nalangiridde nti buli muntu gwembeera naye ekino gitaamu ekyatambula kuba abaana mbadde nga mbeera nabo mu luwummula lyakimu buli kagamba amanyi nti namuterekera omwana oba bajja ne bakugamba munnange omwana sirina we muleka waliwo awo omukyala yalekera omwana epasita n'amukwata poliisi nege okububugaana embiyingiramu bingi byenkola ebita ku kamera omwana mbeera naye bingi naye kati kyayagaza tufune gye bateeka abaana baabwe nze nja basomesa nebabeera nabo kubanga omuntu akira kyenagamba simanyi wagala mukazi ngaoyo yafulumiza ebigambo no mutuufu yakunoonya omuyambe mukazi yanaga yanewunyisiza kuba mujjukira bulungi engeri gyeyali ayogeramu nadde sisubira nti asobola okwogera ebigambo bwe biti munangenange nakyewunyisa kituleka waffe abalina emitima emirimu gyabaagala okuyamba bannaayo yandire ewala kemwesembereza bantu kubanga kiba kitegeeza nti omuntu oyo basobola n'omuwa sente nakukola ekikyamu asobola bulungi nnyo ddala.